Atenderezebwa agulumizibwe oweekitaffe Etonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi. Mbagombago kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira, mbalamusizaako baakika na mwena abampuliriza mbiti byammwe eby'enjawulo. Twebaza kitaffe Etonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe eby'enjawulo nate. Twakadde kano kwe tulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde mu ndamu nze alamusa, Katonda atudde mu ndamu gwe nga Katonda yetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekitakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Usawo bisuule muguluka weeyongere n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Katunaakubeera nga tutandika omusomo ogw'essaawa eno. Nsaba okutwala okusonyizibwa ku kubeera nga sikyateeka video ku Facebook, ensonga kiviira ddala ku network. Networka mbi ewaffe wano ewaka. Mu ngeri eno ebiseera ebisinga ntera kuzuukuka ssaawa 9:10 nsobole okubeera nga nteekako, naye weengezaako emisana obeerawo akakolako oba like nkaaga ku kikumi oba 7:10 nga system egwa ng'oddamu bupya. Ate n'ekirala, data wa bbeeyi. Mu ngeri eyo ensonga lwaki mundaba ebiseera bino nga nsharinga busharinzi linki wembeera nga ntadde ku YouTube. So audio zino oba video nzisharinga nziteeka ku YouTube ne n'abasobola okubeera nga muzigabana ku WhatsApp. So nsaba munsonyiwe ku lw'ekyo, ensonga eva ku lwa network mbi na bbeeyi ya data, kubanga kumpi buli mwezi nkozesa data atakka wansi wa 10,000 weewaawo. Era nga ndi musanyufu ku lw'obuweereza bwange bwe nkola, kubanga gwe mulimu omukulu ogwandeeta nga omwoyo. Ekibuuzo kino kye tugenda okubeera nga tuyogerako nazze ku muno tuwulira nti Lubaale akuzibwa. Naye okuzibwa kwa Lubaale kye ki? Era abaffe wali weebuuzizaako lwaki Lubaale nga yenteekateeka entukuvu era nga geemaanyi agakola obutonzi bwonna, lwaki ate gabeera gakuzibwa? Era lwaki Lubaale mwana muto? Abaffe, kiba kitegeeza nti ensi yatondebwa ku bwa mwana muto, oba yatondebwa maanyi g'ekito? Abagalwa, ku lw'okutegeera nti nno ekizikiza kyali kimanyi nti namuziga ya sengendo etandikibwako oba etuddemu ekituli ekitukuvu ekitwala sengendo ku mwaliiro oguddako nti kitudde mu kifo mwe tutudde ekyeto ekyetoolodde ennyanja na Lubaale, baali balina okukola strategy eyina okubeera nga esaanyaawo n'okubuzaabuza bakatonda abatudde mu kifo kino. Mu ngeri eno, bakatonda ab'ekizikiza abamanyikiddwa nga Akon be nabagambako emabega, baawamba ne bajja ne basensera ekifo kino. Mu kusensera ekifo kino, baayingira mu nsi ey'emyoyo kubanga babeera era babeera tebalabika. Mu ngeri eno, baatandika okubeera nga bagunjaawo enkola ezibuzaabuza. Naye mu kugunjaawo enkola ezibuzaabuza, baakozesa amaanyi g'abajja amannya g'abajjajjaffe. Mu ngeri eno, y'ensonga lwaki bambi abantu abasinga obungi baakyawa obuwangwa bwabwe lwa invasion eno eya Akons. Akons si nyangu n'omulundi n'ogwedda n'omutono weguti, kubanga babeeranga like the Khmer Rouge, babeeranga
emyoyo egituddemu ekizikiza eky'obululumwe obubeera bukuŋŋaanyiziddwa mu billions eza sseŋŋendo mu butonzi. So abo betuyogerako era be bakama baabano. Afuga ekizikiza tatudde ku sseŋŋendo eno. Naye ayina amaanyi agasobola okukontrolinga kye tuyita matrix y'ekizikiza kino kye tubadde tutambuliramu. Mu ngeri eno yatondawo era nga we yatondawo ebitabo. Ne wano yayina okubeera ng'aleetawo ekitabo n'okugunjaawo obuwangwa obwo obutulowoozesa nti bwe bumu n'obuwangwa obwa ddala obwasooka. Ng'akozesa ennonoolezo eyo gye yalabanga nga teri bumu wamu n'obuwangiro bw'ensi obw'olubereberye. Mu ngeri eno abaagalwa, yatuteekako enkola ey'okulowooza nti Lubaale tuyina omutendeka. Mu Lubaale mu kumutendeka nti n'asobola okubeera ng'akula. Ekintu kino si kifu, naye njagala nkinnyonnyole okitegeere nti kijja kitya. Abaffe, amaanyi ag'obutonzi gonna agatuddemu amagezi ag'obutonzi bwonna ate gatendekebwa gatya? Mu musomo gw'emabega awo we nasomesa, nabagamba omwenda ogutudde mu buli mutonzi yenna. Omwenda muno nga mwe muli Kitaffe Katonda abeera akutuddemu kubanga atuulidde ddala kuva mu kasirikitu akakola obutonzi ke tuyita atom. Akakola billions ez'obusirikitu obukola gwe ng'omuntu. Otuddemu maama Namugereka. Amaanyi abiri ago ag'obulongo obusukkulumu gatudde mu buli kitonde kyonna, gatudde mu ggwe omuntu. Otuddemu amaanyi aga omulongo ndawula. Otuddemu amaanyi ag'omulongo bulamu. Otuddemu amaanyi ga Ssaalongo Lubanga. Otuddemu amaanyi ga Wannema atindizibwa n'asobola okubeera ng'afuna amagezi ng'atandika olugendo lwe. Kubanga atomu eno etandikira mu mwavu lunkupe nga tamanyi mu bwawannema, then n'atindiribwa. Waatindiribwa n'atandika olugendo lwe mu mpewo oba mu mazzi oba mu muliro. Omu mw'obeerera n'obwakatonda bwo obwamusoke obwakiwanuka ne Mukasa, byonna obeera nabyo nga ggwe. Y'ensonga lwaki oyitibwa Katonda akuzibwa. Naye alabirira Katonda anaakuzibwa tabeera wabweruwo, abeera mwoyo wo. Kubanga mwoyo wo aba atuddemu naye omwenda ogulabirira omwenda ogukuzibwa. Nkiddemu. Katonda mwoyo atudde mu mutima gwo akolebwa omwenda ogwo gukola obutonzi bwonna gwe tuyita Katonda. Atuddemu amagezi gonna ag'obutonzi agayamba okusobola okubeera nga oleeta eggulu ku nsi. Omwenda ogw'omundaayo ne gusobola okubeera nga gukulaakulanya omwenda ogw'ennyama yo. Kati Lubaale akutudde mu nnyama gwa yakula, naye ng'akuzibwa Lubaale akutudde munda. Okiraba? So akonzi zino n'obwakabaka obw'ekizikiza kye bwatuzannya kwe kubeera nga buli kintu kyonna ekitudde munda kyabifulumya. Baafulumya buli kintu kyonna ekitudde mu mutonzi ne bakiteeka mu bitabo ne bakiteeka wabweru.
okitegera kino sigamba nti nno temu manifesting oba temukola ebyo bye mulina kkola naye olina okubeera nga otambulira ku nnamuziga y'omutima gwo mwe muli emizimu gye egy'enjawulo gy'oyita jjajjaawo egigenda okubeera nga gikulungamya naye nga balungamizibwa okuviira ddala mu buwangiro si nnonoolezo kubanga oyinza okunonooleza nga n'ebyonoonooleza nabyo byali bifu naye buli w'otambulira ku mwendo ogutudde mu mwoyo gwo obeera ofuna ennono eyo ezzaawo amayengo ge bayita kwagala okitegera so okutendeka Lubaale ng'ogenda mu ssomero simanyi n'omalayo emyaka emeka simanyi n'okola ki muganda wange njagala weegendereze y'ensonga lwaki emisomo gyange gyonna nkugamba nti w'obeera tokkaanyiza na bino mwe mwetema gwo bisuule mu buleka oli waddembe n'okuteekako dislike emirundi 10 nze sifaayo sifaayo ekikulu kkola mulimu gwange ogwandeeta ng'omwoyo sifaayo era ne wembeera nga tewali waawuliriza sifaayo era tekiŋŋaana kukola vidiyo eddako kubanga luno olugendo lwa bannamunigina nange ndi muyizi njiga tolowooza nti mmanyi buli kintu kyonna nange njiga kubanga ebitudde mu nda yange byonna tebiweddeeyo obutonzi tebukoma okuyiga tekukoma so ensonga y'okubalowoozesa nti muyina okugenda simanyeewo omuntu atendeke Lubaalewo obeera ofulumizza Katonda wabweruwo kkiriza yogera n'omwoyo wo omutukuvu omugambe ekituufu nti nsaba okutegeera n'okumanya ajja kubeera ng'atandika okuweereza abantu ab'enjawulo ate era w'obeera obawuliriza abasomesa ab'enjawulo togenda kubeera nga tokkiriza buli kintu kyonna fa kubanga amazima go sige mazima g'oli y'ensonga lwaki omuganda akugamba nti Lubaale maliba nze ow'embogo we mbeera nga natwalanga ku lusozi katugambe nga natwalangayo ndeku tolowooza nti naawe ow'emmamba ogenda kutwalayo ndeku Lubaale si kikwate Lubaale buwangiro obuviira ddala mu nda yaffe wano wali trike era y'ensonga lwaki abasamize mulina okwegendereza akunze zino zaayingira n'ensi ey'obwamaama subconscious mind ey'omuntu bakola n'ebirooto bakola n'ebirooto ensonga lwaki mufuna abamu bufuna ebirooto ebibajja ku mulamwa naye w'obeera nga osobola okubeera ng'ofuna akadde aka buli lunaku n'obeera bumu wamu n'omwoyo wo then amaanyi ago ag'ekizikiza gabeera tegakyasobola kubeera nga gakusemberera y'ensonga lwaki kyandibadde kirungi nga tonaba nakwebaka ng'omaliriza essaalayo ababeera basabye sirikako eddakiika at least nga 2 olabe omwoyo omutukuvu ng'akutudde mu maaso ng'ayakaayakana mu nkola eya zaabu mu kitangaala ekya zaabu ekya zaabu ekyo kikube ensi yo kiba kitegeeza nti ogenda kubeera nga tokyafuna birooto kuva mu matrix ey'ekizikiza kubanga nawo bagaba ebirooto balungi nnyo y'ensonga lwaki mulaba nti simanyi naloosa eggulu simanyi naloosa enganda bye Katonda Katonda yeggwe okugamba nti nno walabye Katonda obeera weesisinkanye
buli w'osisinkana omuntu ow'omumaaso obeera osisinkanye Katonda. Ensonga lwaki si kyangu kumulaba. N'omuzimu gwennyini tegufuna chansi kukulaba Katonda. Kubanga gwafa tegumanyi. Katonda kyatamanyi tamanyi. Jukira, ekintu kye batendeka okubeera nga kifuuka Katonda ye muzimu. Ye muzimu. Kwe kuleeta eggulu ku nsi. Eggulu ku nsi okubeera ng'olireeta mu nsi eya buliwo lirina kuva mu bitalabika. Abaana b'abantu we tunaatandika okubeera nga tukola ennoonyereza okuviira ddala mu butalabika, then we tugenda okubeera nga tukulaakulana mu ngeri ey'omuggundu gye tutalabangako. Kubanga amagezi tetwetaaga kubeera nga tugayiiya buyiiya nedda. Amagezi tugavumbula buvumbuzi kubanga olwedde tugayina mu mwoyo waffe. Omwoyo yagattaganya amagezi gonna ag'obutonzi. Y'ensonga lwaki w'obeera nga olaba akakulenga ak'omusanvu akatuddemu amaanyi agamanyikiddwa nga de Eliyohim, abo omwenda be njogedde, tugamba nti ndi kitonde ekigezi era ekituukiridde. Ekitegeeza nti nno okoowoola amaanyi g'aba Eliyohimu n'amagezi gaabwe era n'olangirira erinnya lyo nti ndi ndi. W'olangirira erinnya lyo nti ndi. Mu kulangirira ndi okakasa nti gwe emirundi esatu okurepresentinga obulongo bwa musokewo, kiwanukawo ne mukasawo. Mu ngeri eno n'ogattaganya amaanyi g'omwoyo wo ku nsibuko y'obutonzi bwonna okuviira ddala ku nkulungo y'obujjajjaabwo. Ensonga lwaki olaba akakulenge akaddako ng'ovudde ku omusanvu okw'omunaana oyingira akakulenge akeeru. Akeeru ako ke kakuba spectrum ey'ekitangaala ekikola ggwe. Awo obeera weddizza obwa musokebwo era n'obeera nga otambulira mu kkubo eggolokofu eryo erikuyamba okusobola okubeera nga buli kiseera okola ebitudde mu kwagala. So tubeere beegendereza. Ebintu ebimu ebyagunjibwamu eseŋŋendo eno ebadde under attack. Era tuli mu rescue mission nga batununula okuva mu buwambe. Lubaale temumutendeka, Lubaale tebamutendeka, Lubaale yeekola yekka. Lubaale mwana muto naye mwana muto owuwo ye mwana muto. Naye tekitegeeza nti atudde mu mwoyo w'omuto. Akuza ono omuto uwo kubanga oli Katonda akuzibwa. Okuza Katonda kwe kukola guli omwenda ogw'abazadde baffe gubeere nga guyingira mu nnyama yo. Deni osenvula okuva ku mutendera ogumu okudda ku mutendera omulala era okole papers zezimu. Naye buli mutendera gw'oddako n'obukalubo. Nga we mulaba era mu bibiina. Amaanyi agakuza olubaale wo gatudde mu ndaayo. Ago g'ogattaganya mu luggya lw'ewammwe okuviira ddala mu nsi ey'obuziba ne mukola lubaale abagattaganya mwenna. Naye we mutambulira era ku byawabweru era mugenda kubeera nga muvuuya buvuya, nga mutambulira mu kizikiza, nga mutambulira ku byawabweru by'omwoyo oyo abatuddemu. Y'ensonga lwaki
Abaganda mwafuna amasabo agaroga. Abaganda mwafuna amasabo agasalira omusaayi. Abaganda yensonga lwaki mwafuna amasabo agaggalawo. Owulira kusamira kitangaala kati lwaki mubeera mukolera ebintu mu kizikiza ekitegeeza nti kye muba mukola tekibeera kya kitangaala. Mukitegeera? Uyu Lubaale gwe mugamba nti simanyi nze ndagira Lubaale jjajja wange nti kyenjagala kyabaakola oyo. Omanyi kyeki musambwa kyeki omanyi jembe kyeki omanyi kyeki kyekitegeeza omanyi tejjembe limu bwe liti ddene disinga planet eno era atudde mu buli mutonzi yenna kubanga boma yengo kati ssebo oyina amaanyi agamulagira nti jjajja wange mulagira byebyo akroni bye yasiga byebyo amaanyi ag'ekizikiza ge byasiga so mulekere awo ebintu by'okugamba nti mugenda mu masomero simanyi babatendeke Lubaale mundaayo mwe mutudde namuziga y'amaanyi aga Lubaale wo akuza Lubaale ayina okutuula mu nnyama yo. Kitegera? Kino nsaba mukitegere. Muleme kubeera nga muva ku mulamwa, tusobole okubeera nga tuzzaawo obwasooka. Okubeera nga tuzzaawo obwasooka, tetugenda kuzzaawo nnonoolezo. Naye okuzzaawo obuwangiro obwo obwawangirwa okuviira ddala mu lubereberye. Lye kkubo lyokka eggolokofu erigenda okutusobozesa okuzzaawo ebyo ebitudde mu kitangaala eky'okwagala ekikola omwoyo waffe. So ng'Abaganda mbasaba mufumiitirize. Ebigambo bino byowuliriza oleme kubeera nga obula buli kintu kyonna ekitakkaanya na mubiri gwo ekitakkaanya amanya na mutima gwo nkusaba okisuule nga muguleka y'ensonga lwaki ebiseera ebisinga buli w'otawuliriza mutima era ofuna ebizibu ne weebuuza nti naye omutima gwekanga amazima ogenza awantu bakugambye nti jjamu ezikyala omutima naawe ne gukkuba lwaki obeera tofuluma? Waliwo abeera agenda okukwata? Ogamba nze sigenda kubikkiriza ebyo kubanga omutima gukkubidde. Amazima gatudde munda yaffe. Tuwulirize omwoyo waffe. Tweggyemu obunafu tutandike okubeera nga tusika amaanyi ag'omwoyo. Nga tusirikako abasamize, tusirikeko. Kozesa ebirowoozo byo, osika amaanyi g'omwoyo wo. Kozesa ebirowoozo byo, otandika okubeera nga weewonya. Manye endwadde eziviira ddala ku mwoyo si nnyangu. Kituufu. Naye kitwala obudde. Olina okuwuliriza obulimi bwonna bwe wakola mu bulamu obw'emabega. Amayengo gonna gozaakimuleetinga okuva obulamu bwo obw'emabega si buno bwokka osobole okubeera ng'ogawonya naye tewaliyo shortcut gy'ogenda kubeera nga oyitamu bw'obeera nga oyagala kufuuka mukama w'obulamu bwo ekikula amangu kifa mangu mukole ekyombo muwulize abakulu mukole ebyo abakulu bye babaluŋŋamya si ebyo bye mwagala oba abalala bye babagambye okusobola okubeera nga mukola. Bwe mba mugenze mu nsozi temukola ebyo
Biemusa beba bara gidira monsozi simani kora bwoti nebwoti nedda jajjaawo ya ino kura gidira waba kugambye nti nno twala akambe kange wano katwale vayo lwacho sigalawo oyo gosanze mu lusozi ya ino kubera nga simanyi simanyi linda bakusibira simanyi linda ebubaka obukusibula ani yakulagidde yakugambye ko jajjaawo nti nno osigaleyo maloku obubaka lwacho ogendera kwabo oli katonde yetengeredde Mungeri eno kola echo ekiragidwa omutima gwo ekiragidwa omwoyo wo ekitudde mu ndayo tokola bintu byonna kusanyusa balala naye kola bintu kusanyusa Katonda oyo akutuddemu atenderezebwa bwagulumizibwe oyitaffe Tonda ne mama namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde mu nda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume